you think you will harass Ugandans? Up to what level? Up to what level? Abantu balowooza banatulugunya bannayuganda paka kuki abantu babona bo bakole batya abantu bawano banakola bo batya kigenze wala kakati naffe tugenda I don't want noise inside. Mutwala abiri gabajja kumulamwa wajja kuweereza ggwanga. ono oli court belief ki akwata emisango egiri ku limiro. Tell me. You have been saying I'm an office of court, I'm an office of court. Tell me. How can a court belief preside over criminal matters? As who? Nze nkubuulire olwaleero mbadde mu ddwaliro ku kitanda mbakoye okulaba nga mutulugunya abantu bawano njagala abaavu babakwate babatidde ku kimotoka mugende mubayiwe mu nnyanja obubbi bw'ettaka ne bufuuka nti no kisa no official thing. Wano olwaleero tewaliwo omuntu gwe bagenda omuntu ne mumubbira ettaka li omusajja omuntu akwata ta trespass mu kibanja ekirimu amalalo ga kitaawo. No, we cannot keep on respecting the law when you are using the law to harass people. How often have you ever seen me here quarreling? Have I ever been here even once? Have I ever come here to tell you that release this one? What does Omubaka? Abantu bo protecting. Omusajja bamusa mu kkomera. Tannakola ku statement. Omusajja abantu babeeri ne beeteeka ku family tuli ba Luganda waliwo wano omugenzi eyafa ne mutatugabanya bintu. Okubba ettaka wano mu Buganda kunaakomawa nga court enforcement nga kooti nga poliisi mwenna mukola connivence ne mupaka abantu bange ettaka lyabwe nga mukozesa harassment ey'okubaleeta mu basibe. Walondabyeko wano nga nza okuyomberawo. Nedda court session yebenemomusayo. You can even arrest me. We don't want to arrest you. You can even arrest me. We don't want to arrest you. I'm fed up of the injustice being meted on my people. This is too much. This is too much. This is too much. At least we don't come to Parliament and shout from the honesty. Just allow us to our work, please. That's my humble request. Mubanga mukolagana n'ababbi b'ettaka. Musibe abantu babenda batalina musango. Please, you okola wano wali ondabyeko wano nga nze okuyingiza mirimu gyo. Wali ondabyeko wano nga nzeewo ne ngamba bannange ono musibe mu mute. You can call me stupid if you want. I don't mind. Abaana basoma nasitulamu omusomesa.
Hey.